Yes, mukasiaka tukia kubatole kila ichatu leisho na kurorua lilo. Ilanga tukia kubatole kila kasima kagena kubila kakishon pak norecho ngena basi amutule. Mukalire. Gabaga maklimax studio. Nabe gashomu kutusia kwa sima jetole kede mpozi ngogasiko na BJ Junior TV ku YouTube. Mukasiaka nungabaga mtusia kwa sima jetole kede. Nabaga mbi tukia kubatole kila mungo kwa cinema ku YouTube. Mukutandika yakatandise bwati olwaliro. Basoka ne bakulaga we twali tutandikide. We twali tutandikide kye bakaliwo embeere yali etuuseewo era neeretawo ensasagge. Munda muno mulimu ebinaka ebyewalula, ebikonkome konkome, eminyaanyanya. Bina n'engeri gye bifaanana mu etategeerekeka. Kati ebbali waliwo agudde, ninga kyebeka embeera gyalimu si nnungi. Ate ng'okugwa kwe, onalabika yatuusizaawo embeera y'okugwa kwe. Tuli masekati galabatole yali agudde somu si babiri bokka. Kati abali wanajjukira Soyon kiyakola n'asooka agenda ku kompyuta atunulire data yekaanya buli kimu kyonanga bwe yali yeetaago kyekaanya then n'ayita wene mabega. Waliwo nakyali yali ku kananka kalinga katana ayitibwa Soyon. Yamugamba ngenda gezaako ndayira amazima ga katuna muguru genda kuddamu obeere ku osina teera ziwale ziri busawaliwo abatandika okukyenkyekenya oluggi. Baagala kuyingira munda. Yakwata ekkubo n'anoonya ebirala. Wano waliwo obufawuzi. Waliwo obunanka bulimu eddagala. N'akwata ekkubo aliggyemu. Kakenu yagaana okugula bukosi yakimanya nti abajja. Baatuuka ebbali ne bamuyita Dokita Yangishu. Ayitibwa Yangishu. Baamutuukako. N'amusaba lekera awo. Ngenda kusaba Soyuni wandimulese yekka. Nteekeddwa omuzzi engulu mbabuulira. Oba sikyajja kufa singa sikola kino kye ngenda okukola. Oli yamugamba ngenda kusekula. Abantu bangi bosse ng'ogenda maaso n'obayisamu experience zira ez'ekisiro. Soyuni essaawa zino yafa. Tokyasobola kuzza muwala wo. Bambi muleke. Yabagamba mmaze ofuna engeri. Gwe sokoleke. Nze olwedi namaze dda okwekuba. Namaze dda okwekuba nze kennyini. Nze ekikakasa nti asobola okudda. Nsobola okutaasa Soyon. Aba gendo kira bwati bamusekulirawo bulleti. Bali babawadde oda nti bw'aba aganyi waakusekulwa. Baatuuka ebbali mu labaatole. Ne basalo bagezeeko confiscatinga buli kimu kyonna kye yali ayina. Abagamba banaayite mumukwatako. Ekiwungi bamukubye ku mukono. Mugenda kutta muwala wange, mugenda kutta Soyon. Mbegayiridde. Agenda obuzibu nga bunajja. Baakatuuka ebbali mu labaatole babasse okufuna Dr. Yangishu. Waatandika okuyita kye tuyita musisi. Musisi ono yali ayita yali waggulu 5.0 katonda wange. Buli kimu kyonna kyatandika okugenda maaso n'okujugumira. Ono yagamba tufudde. Tufudde katonda watu. Bagenda okuzza amaaso erudda. Kwe kulengera ebizimbe byali bitandise okugwa. Esikeza ti musisi yali ayise ssebo yali kagujje. Yali munene okuzaama. Baatandika okunoonya we bayinza okuddukira. Kubanga nabo bennyini ku kizimbe kyabwe yali atuuseeko. Ala kwe baali. Rodi onaayitibwa Dr. Yangishu. Yakwata ekkubo aba asembera bw'ati ekinanka kyamugunda. Ekinanka kyamugunda embeera eyali awo nga tewali asobola kutaasa. Maama nnyabo tekyali wano wokka ensi yonna we twogerera yali emaze okukisaako okuba ng'efeesinga this catastrophe. Wayite ebbanga. Laba ensi kye yafuuka okusia kw'ekyo ekyagwamu mu biseera ebyo. Ensi yafuuka matonga. Ensi yafuuka ekitategerekekwa. Njagala olabe. Wakaise Badland Hunters ketuolekede. Na bagambye tuolekede mungo kwa sima tujaka kwa tampula ni tugenda kanyonyo kechijia chije. Kakaini nga mama soku ite banga na akasira nga kama soku etorola insi ya liefu isenga bole ingira. Ile sawa zinabali basima tusebali batono. Nechi kwa senaku nchechokulia chali chakwe menta. Tijali changu funa. Unabaji la buati.
Geno kuza amaso nga akabadde kamutisa kanga akabadde kakapa. Nasigalanga kati aba agenda. Nawulira ekyewalula. Kumbe bali. Wanji. Akero kuza amaso nga alengera Kasiri Adams. Ala. Yasoka n'alya kavwali. Kasiri najjanga asituka mpola mpola. Kiyakola. Nakuma akalire erudda. Bwamala kuma akaliro n'alyoka akwata ensaali. Nayo kya bulungi nnyo Kasiri. N'agamba gwe Kasiri Adams. Ulabika osaga Kasiri Kasiri osaga. Galwa nampa Kasiri muliisho. Kakaino bwamusekula. Kumbe. Kasiri yeyechanze chanze yasoka ne yechanga changa ukakana ngaise wakiride. Ba Kasiri muliisho n'agamba osaga gwe. Kali ajja mufungani. Kumba akaseteka. Kabulaja. Uroza na Kasiri kaina cheka mukolako. Kasiri yasinzi na usinzi. Yaga lo mkubobura kumbe ya tegede. Nari oka amuleta tinka nga namunye simu fungiche. Urodi anonya waita. Kasiri atawe. Na ingina pake bati. Yaga la mufuenka. Banange muntache monyambi. Kasiri yaga la kufuka. Dayo nawe. Walwe ya musiko mchira. Sande masavu ya musiko mchira. Lindako. Sane masavu ya musiko mchira. Mbe jambi ye shoka. Sane masavu nga mamanyiti ya kukurako mbucha. Ye nyama. Yatema atema Kasiri na amu haurako mtuwe na echema vega. Odanga yo Kasiri. Wae webali kuja. Mbale nate robi kora na ye. Ani afayo, ani achita. Kasechi mazo kutiwa. Ngatufude yetu deruda. Waliwo mukyala mukazi watu yali ludda nga akuba bifaananyi akwasaganya obulamu abutambuza mpola mpola munnange. Abaali wano agera okugira bw'ati nga kyebika jjajjawo akomyewo. Nagambye teweetaaga kubaako ky'okola, nze nsobola byekolera, ono ayitibwa Sunna. Nange mba njagala nfulumeke bwe lalisi ngeze kufuna fresh air. Ngenda kusaba otule wali amavivi saagalo galumye. Tula wali gwe bisigadde bindekere. Sijjukira na mulundi nkuba lwe yasembayo kutonnya bannange. Katonda wange. Amazzi goga ag'okunywebwa gakyaliyo. Kubanga amazzi gabafuna gabeera makyafu. Nze mbadde ngamba twandifunye emmotoka neetu twatulise tubeereri mu kiyitibwa waliwo akaala akayitibwa the bus. Kisingako ne tubeera wano. Kubanga ekisookera ddala tomanya nti abantu abali tunasobola okubeera safe. Ojjukira gye twasemba okubeera. Waliyo abali abantu kata batulye. Osegeera. Nkimanyi okimanyi nti buli mu nsi eno si buli muntu nti alimu amasitaani. Abasinga munnaye bo bwe batyo bo baamasitaani, abasinga baamasitaani, tebeetaaga kwesembereza. Nze kiro kye ndowooza. Yagamba nti obulamu ebiseera ebisinga munaye ky'osiga ky'okunkula. Aba abeefuula nti balimu amasitaani. Nkusuubiza bwe batyo bwe baba bagenda okubeera. Jjajja. Ekizibu ky'olina gwe buli omu yenna omwesiga. Osegeera. Nze ku sayidi yange sina kyesobola kwogera kubanga sina kyamaanyi kyezijjukira kiri awo. Yasooka n'abuuza oba baaliise ku kyokulya. Waliwo ayitibwa Namsam. Oli Sande Masavu. Sande Masavu ebiseera ebisinga yayitamu n'agenda abaako by'aleeta bw'aleeta n'aleeta ku kyalo. N'afuna engeri gy'abawaako gye bakwasaganya. Kati wano baleeta okuŋŋaanya amazzi gonna g'obooleese n'ogateekamu ebbali. Then n'opika wano amazzi gasobola okubeera purified. Bwe gabeera purified n'olyoka ofuna ekyokunywa. Naye buli omujja n'amazzi go g'oba ofunye. Oba ogayoddewo, oba ogayoddewo, ogateeka wano mu kamashini n'opika ne kasobola purify nga n'ofunamu ag'okunywa. Baba ali wano. Abaye musoke mujje Sande Masavu aleese ekyokulya. Banange Sande Masavu aleese yaleeta sebogonya. Bw'aleeta wano buli omu bamuwaako akafwi. Ono aleese buutusi, aleese gambuutusi. Kati bw'ojja wano osobola okutredingayo kyonna ky'otredingayo bwe bakikkiriza nga bakuwa okusinziira ku ky'oleese. Ono aleese nno kikoofiira kati ate
Chine chikofi ila chihachi. Ubude wetulimbu wa msana siga amati wagena kujomu zile sawa yona. Neti walichi akura na eba mua kwa chasobodo trading isha. Bitu ya butter trade. Katibaba ni wanosani masa wagena kuza amaso nga badi bulaka ze. Badi bulaka sebo ya jane vio gagabie. Aina nekereshe za zabu, aine sawe za zabu, mpete za zabu. Na bagamba chino chemba wade. Ngeda basa mpo chenchile chocho na ya gara mchila gona. Njia gara gono mchila. Nika chumu chila choke na gumara wonga gui. Tega chinjongdebo, sangwangi chomu na hajimia. Ya gamba, nebya mamulete deba amgabi no viole sete tuwa ntutugira bietaga. Kuna kasira kajia tuka nga mbietaga. Chitu temi yake satu uchange nse komekerela. Echongena kusabo chikirize badi bulaka na awi. Nisite chasobura kuda yunga boye. Yaba gambi yubi wagaga biemba wade. By the time wensi wene dira mgena kubela wagaga. Bamu wano kana wanda gara akasota. Akasota kugeno fumbaku. Na ine ngiri jama tiramu sani masavu. Sani masavu ya gamba bandangi. Ntienda bie nukulaba. Badi bulaka bonaba manye simutu wako za njiru wako. Kakati ono yaleta mazi yege ya bawa ni bamuwe kifui. Unagiro kuzama aso suna. Ato shanyate ya. Oli otia, anti suno gambo otia bigenda bitia. Suna zene jajawe. Ulika chikana ngire tulino tindani kutono halimoni mtushi. Ruachi, ruachi obadote kedo kujane jajia. Zimbade soguro kujane mbali itira. Suna, sengmyong ya uninyinde. Haa, wae suna muna ya badaze kusikana sani masavu mwebaza. Ya soguro taa soguro mwemi yake sato jise mabiga. Kwata. Boba sobode kule itoba chikunto babula angiti. Sunaga ilike, chal charajoso. Echine wanyise umana na akuzi uchanga hakuli dedela fude mwa mwala. Kationa huli lobu sungu rwensunga, kana kachara akamati ya chokati sani masavu ya nyumia naku. Ya gamba gonyanze ya jikuti. Achinchaya. Mbade manyi sani masavu koneda, gonyanze ya jikuti. Ikaya. So katuwale tuwagara kuwayo. Zika wankuwe chino chengendo kuwa. Kariya mwade chisige, ngakuta akashari. Kumao? Eh. Alimu kuhiga ya gamba kanunga kasufu bambi. Origino. Mbade ngamba tuandi bade tugena before muna iwaru waba ntua wala wabali mulaini. Keo. Kale kale weba li muna ikatugende. Ka. Wera ba tunadamu. Karibaba li waneno. Ebisele bisinga bama bati rango saru wako babanditsi. Umanye mbeda bwetu webe gude waba waba jikosha for their advantage. Kati walo babanti seba abasara kebi tundu. Bila mwa abantu mbata niko bachi janyoro seba abajaka amaji seba abajako ne meleji babalina. Banuwe babandi sabaje. Abaye. Ngena basa amusoke mulirize. Baga manti bafa mbasi district. Ira beba kule mbele chiti wa Jasmil police station. Ubukaka bubu nobula gantufa ku polisi. Nena basa batu kwa ataka nisoburo kwa gereze ganya. Teri agena kurumizi wa mucho. Mwurira. Mwiso kwebu za ruachi tuliwanu. Echi tulese kashoke tubarage. Fetuliba bounty huntazi. Tuinomu yae gwe tunonya. Afana na buati. Bwembanga muamula vyeko mchitundu shiro kwanga fetu njiri janga labi kari wanu. Tukena basa ya mkula kanya soko leto muami oyo. Urutomula anga mfana ni nyindo yino. Gwesebo gendo leto yo. Leta gwesebo jamu. Niba kwati kwa niba mwete katugende tugende. Unu ya mgamba tu ingila nsonga zaba. Kwata no mchalo oyo. Hii hati mgambia musajja. Batu kila kubadibulaka. Nze ndi mchala. Ati nono musajja afana na moru chara chara. Na ufana na moru sajja sajja katigenda. Nibadi bulaka wa mutuwala. Atona aliwano katiba inagwe bagwa ako wampiga. Ngabo mra andeka. Nze to inajontuwala na awi. Wampiga. Wefula kanyama Uroza toku watu wako. Chino sebo chamu temu mkono. Ngachabe changirako. Tuwaba gambia tituwagana mwechangi. Tuwaba sabi musuburo kwa atagana na fichukate mwemuteka wembira. Uruwachi muteka wembira. Ya. Yeah. Ragiro kuzamaso kule ngila chafara vana chara. Wa katonda wangi. Laba kachara kano vana angi. So kuliko ine mia kanina aliku suna. Uchii. Choka suna ino mtu wa mufu wako. Tupuijika mkudemu. Urabi kawabura da. Nzetuwa sembele unyano kuhunyo vamo ekifundu. Mama jaja tugende. Angambye sebo mvamu ekifundu gwenyabo. Ono ya gambo saga. Nenya majifudeko. Ya kwate kubo togenda kwata kusuna.
Lwachi kubila we nyondo Garcia. Kwa atakusuna suno manjeje. Jetufude na hii. Kwe sewa. Ha, banubagu ndeko babanditi. Nibaso kaba muambali na babanditi. Ngumi nemigo. Kere yamanya ino kumuta na sataina chakula kwa atakina sobra babanditi. Baso kanibamu kakana kwa babanditi. Bemigo. Ala. Bamu sekule emigo. Sane masavu na jabaya, abaya, abaya, abaya. Mugene, muleke mkubye chimala. Chichimala. Wama vayu. Soko je. Kariwewebu za sane masavu. Ya mkube nyondo. Iliba jita jinjimia. Boy. Akube nyondo. Katwanda wanyo. Baka na pakati paka kutaka. Akamu joro. Baka no satu. Chikwata na chikunda wanshi sane masavu haina amanyi. Na haba haliba kese mwiruka ni babayo. Laba nono madrati, gwe madrati. Oli musiru. Neba kuata mjoro. Yaka kuata na soka kateke bali kubucha. Gwe. Yegwari incha, neda bosi, wali yo boso omulala. Bosi alirudawa, bosi wa muita taiga. Isegeja bofura achari mulamu. Mbobosi wa muita taiga bofuro. Chimuli bofuro. Gana amazi wagajewa. Waluwa apartmenti. Apartmenti. Maze banga rinji ngantambula suri yanga kuchifochiba ita apati. Njogela mazima. Njogela mazima. Apartmenti yeto remiti. Ila bobotu seo tosobula kule mwajira. Baina amazi. Bwemba muze wano. Bwemuko maungenda kubata. Geno gambe bofuro. Yesebo. Geno gambe bofuro. Bwemuda anungenda kubata. Kakati sebo, bofuro mugamba ani antumie. Namsan. Bofuro mugambe sande masavu. Sande masavu yegwe. Tukuli ya buri zimuna hangi. Tandi kagwe. Boba yegwe tusonyi we muna idetuwate. Idetuwali nyeto kota. Basio kani basimbuli yawe motoka yawe. Unayaji akiseko sikana sunna. Ambuso bali bulonji. Wow. Bulichimu chijaku wero right mufayo. Atosa sani masavu si ya sobo doko taa salama no badi bulaka. Yaga manze siko la ansobi na tegede gwe. Dabando, aino msota chokaba mgambi guwabusa gwana yagu tekane munyindo. Namsan. Soko leke sani masavu. Badi bulaka amuita sani masavu atia badi bulaka. Kakainu mkasiya kanunga tupote tude bali. Wanjoni husori na alishitu iso ya. Bako atikubu nga mazofuna yubafunyene bajanga basi mbila mpura mpura yubawa ya. Kuga apatezo kachumu mbulira. Bana basaja bagamienti waluwa apartment wali ya mazi munanga agatukula. Iteo. Kwa sarandiri kawushibosa nali leo nali. Ilaga amantu wa inso kubanga apartment jiringa abantu bali mkufa. Ose gira. Kawushipu mdodu kara. Rwashite togea nyo. Rwashi gwe togenda yo. Rwashite ugena yo nukebelo labi. Nse chenda vyo inso kutamala kagenda yo. Wai inso kubanga abagenda yo bateke duwa kubela balondi. Kadibana abasiru. Atiba abali walubake doku za masu waruwa abalala abali baze. Suna ya! Nekuluna abaze bali masuti. Wai suna. Yidil boya. Mweba sebo mweba ani ila chechi balisi. Chana, kenchana, napumbundura anisho. Adoshi chongma kenchana ya. Sonsen. Musun sonsen? Baga manti banomuna yibasome saire chibareta kunganya abantu bandi yagade kusoma. Baina akafuke bafutu kamu. Kafu baga manti kali safe organization yabwe jesinzira. Lwashi wachi tujiwulirangako. Ila mbona lwachi mwaronze fe. Olaba. Twagala nnyo ku omukisa eri families ina abana abali wansi w'emyaka 20. Suna, bonobo sobodo kuja na feja jao wetu na amuteka jako wila comfortable. Ili wali ya amazi, tuine mele bulichimu chona chilibula ala. Aigo, kamsahamnida. Ate chunga chijia kubachirunji banangi. Gengdandere pyojoki del tepe. Eche chifunga che unyisa. Anjono kuja. Temusubi lanti abaya ibajia chirumba. Choyine. Tibasobola chirumbo reso nga sechute jetuina. Tuina ba armed ex-military. Officers webaku mechufu. Katibali tibasobola chita ambala. Banayo. Zeni wechibe la wesho bana babi tebasobola kujirako. Chisohabnida. Haa, tuetaka nyaba family. Kanuru iyo jikajangman bako isoso. Tuagana nyaba ina family redirect katinga gwene jajiao. Aji kerchong mutashandayo? Maden kweta agonya nukule mbo nambiro. Jom chungusa. Jaji angena kusabonya nukule kwa katigunomkisa tuagana guwa muarao. Prante chungusa. Wosare wongo bude buchari.
kuba tugenda genda. Ekisookera dda jjajja wange siri otali bulungi. Tajja sobola kutambula. Kuna eky'okutambula teweeyaka. Tulina abasawo. Bw'aba afunye obuzibu abasawo basobola omukolako. Banayi sunna. Kino kye mbadde njogerako twandibadde tugenda. Oni abagamba naye mugende kubanga ekituufu kiri nti mukigwana. Waba waliyo opportunity ng'eno lwasi mugenda. Kano ngenda kusaba katwali. Tumanya tulikwate kuba entujja tubakyalirako. Katwali. Kali. Tako puroa edo. Yabuzo ono sande masafu na ono jano tuchalirako ono lwaki nedda. Kali tugende jajja. Bano basi bayitamu bagamba nti emikisa bagiwa famire ezirimu abaana abato abali mu myaka abatannaba kuweza myaka abiri mu gumu kweyongera abakyali wansi w'emyaka amakumi abiri. Era nga bakusaba bw'oba olina famire osobola okujja n'abantu bo ne bakutwala. Naye nga agambye babatwala basomesa ekifo bagambye kiri seefu waliyo ebyokulya n'amazzi. Onaagera okuzza amaaso sebo kanakya naye kaamukubye kino bulijjo kyekimutta. Waaw. Yamaze sebo naye ne bamukuba yawulira essanyu. Nagamba kai siwa chikiza mbu sunna. Tuwani bade tugena bifungo musana teguna baku jira. Tusoburo tambula katemele laka wila. Sani masabu ya bagami ya mugene kwa muna ikanakasira chinucho mchigwana. Karingatuzi ya ruda. Sani masabu ulijewi fana nyomwara biyaku wabileta na abitimbe bali bambi. Onjiru kichasewa kile. Nono na ina isi hao chibari baamu ayo chimu na ina chiteke bari. Chiki ijongdo me suna kana chuanan. Ochimanyi nti arabika matira suna matira. Sichi wanti akumatira likanawe. Suna to tona. Katinge nakura anti aba nange. Nye ichi. Ichi sokele da suna agenzi. Ome. Yagama atichile ifo chibari chigena kubila chabra vokubanga abira. Mnokusi ya kubibadeo emisana goro alilo. Mulekana agenda. Nega nukul chikinya. Ne taldo mo chikinomi. Bose anga twani wabado jasoro mu kumakono zinani mu kumi entanga sasu bana kuma muwara wange. Bali wano bawa ya mu mpola. Ntamaso yo. Yoni mtarago. Ni ate che unyisa sunna afana na muwara wo. Oh! Eh, by the way. Ani chicha yongnimi kyorunu hako naru ibyangana men urido ku apartment gal su innego aneyo? Eh? Yagama chisengo kera kumacha. Musengo kera kumachana no washa no adapting ane mfuka mutabani wo nange maso borogena nembere liba suna jebali osoboro bagama ati mwara abahi nega bogen imi duri mani dalmasseoyo kuriko kwa ajumma sajangmen jinja yeppuge senggin olgureyo ya koega bemul jibeonotdeura ya eotteoge geuya gariyari amugama ati okusoboro okufuna gariyachi bazemono senga mu adapting abafu senga ba ruganda ku family eri namugama kitugenda okola kankufuna ebadi bulaka kono badi bulaka muleke Oya teke misora munyindo muveko muvile ko dala. Famsanya ngayo. Bre. Ogena kuyige chochoro ayo kono yesi ngenda kuyiga jatugende. Musaba genda genda kuyiga. Kakayino tudde eri bana abatandisa olugendo lwabwe. Bajja. Harmoni kimsona? Ah. Onabusa jajjawo ahali bulungi kono ye. Nzete wera likirira. Ekikuru kyabe nawe genereza anti joyita. Jajja mugambye tewera kyanze ndi bulungi. Ni ya mgami tuwekende ise jori nya, tumalaga shatu uka. Jia kubachironji. Katibano batu kebali bata niko sinika signo, eye tala. Basinika signo, eye tala. Ha? Kukchoji maseo, choi pungusada nyingida. Temutia, betu signo linga, obabe tuwekelezi ganya na bomu signo, bali nafui. Ya situka. Nibali nebakwa atekuwa nebajanga basi mbela mpona mpona basi mburo siikana. Baita upa keruda. Owai. Tukchoge za hamnyo nkajoktele mida. Agama antibano beba Western Region. Family za Western Region ibaba ntubalisi. Hangapsu mida. Beba tunibata andiko rugendo. Unajaku mfana nyi mpona mpona. Katukulika akawala akafa kutimu enine kajia wali. Owai. Zibambita Lee Junye. Nyine miaka kumi na munana. Ijobu kuru. Hansuna. Nange bambita Hansuna. Nyine miaka kumi na munana. Uya katubele basia. Tusoburo kubele basia. Kono rachineda. Ila katufuse basia. Naitore chingo chincha uremane. Zimbade sifuna angako muntu seya wangenga li miaka jo. Toto de naitore duri obsos. Aba singa bonabo nabo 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 nabo
난 버스동 근처 천막에서 할머니 야 뭐 저바도 베라 코노 와 투투이나 카텐트 게 투바데 투베라 마 가바데 쿰피 갑다 네 슈니 제바이타 치바시 엄마 아빠가 밖은 위험하다고 지하에서 지내겠어 마마 와 페니타타 와 페바 투베자 바 투베자 완시 바이나 제바리 바 테카만다 그라운드 쿠마레 방가 벌레랑 지들이 몸을 스멀스멀 타고 네제 투아리 세봉에 메싱고 가시코네 비 와룰라 비아리 빙기 오쿠자마 byatulemesha obulamu nga tosobola kwebaka buli kasiro olina okuba nga weenyeenya okubyegobako ne kati ekikubo kya bina ebyo ebintu biwedde bwe tunaagenda ku kifo ekyo kye baatusuubiza kyengenda osooka okukola ayagala abeeko engeri gy'anaabako nnyo ku mazzi afune ne ku mmere etegerekeka kati bano baba batambula jjukira bo baabeera mu kuyiga funa byakulya onaabuuza olowooza basuna baatuuse ngamba kale singa nsobola okugenda ne mbasiikana ekinnuma namulese n'agenda kale singa saamulese genda naye lwaki tokwata ekkubo n'ogenda osiikana badibulaaka badibulaaka ayagala okubeera mmange gwe nno nja kukuba nagambye vabba ku badibulaaka baabano katonda wange baaba genda katabakirire bane musoke tusoke tuyimirire onaagamba nti okusinziira ku mbeera ya jjajjaawo ng'ogasseeko ne jjajja omwami ku sayidi eri bandibanga tebali bulungi mbadde ngenda agamba Mr. O ng'ogasseeko ne Mr. Choi babatwale basooke bafunire obujjanjabi ngenda kusaba jjajja wange bamulabirire ekya jjajjaawo teweerabikira jjajjaawo agenda kulabirirwa Choi anti tewali tabuka mutwali bagambye Mr. O ne Mr. Choi batwale bano bajjajja ababiri jjajja mwami ne jjajja mukyala babatwale basobole okujjanjabwa kuba kati okusiya ku lugero lwebatambudde bambi bandibanga bapondoose era ne babagamba bagenda nafuna emmotoka boyi egy'okubakima ebatwale suna gwe genda ffe tugenda kubeera bulungi ebisigadde totya tewali buzibu gwe kiki otandise okwetiisatiisa nateera baabano kati baba batambudde baakatambulako akatemerero katini aye ne basanga emmotoka nakyana awanika omukono bannange zino ze mmotoka ze tugenda okulinnya era kati wasigadde tugenda kuba tugendera mu mmotoka katoli yeewuunya n'agamba nti emmotoka bwe ziba ziri wano kiba kitegeeza tusobola okuddayo ne tukima bajjajjaffe sooka olindeko obukoosi bwe kiba nga kyekyo kye mwetaaga iti soke tusobola okuddayo ne tubakima kyokka ate bano tebasobola kuddayo bakooye onaagamba ennyonta ennuma omulala agamba enjala emuluma katugenda kukola tutya suna jjajjaawo bagenda musindikira emmotoka enkyemukime mbadde nkusaba bano okusengeri gye bakooye olugendo lwe batambudde bo tubateekemu tubatwali tujja kudda tusime jjajjaawo teweeralikira ku nsonga ya jjajjaawo nkakasi agenda kubeera okulaba bano batutuusizza wano kirala agenda okuzza amaaso omwami ono wansi w'okutu ayinawo akananka kati bano be bajjajja bajjajja baabayisawo ne babaleeta bano enjagala olabe kyewunyisa okuba ng'abantu munaye bakyasobola okuyamba abantu mu biseera bino ebiseera bino abantu nga tebakyayagala kuyamba abantu beeko anti katutuuse bannange babagamba tutuuse bagenda okuzza amaaso webabatuusizza nga tewategeerekeka n'agamba ye jjajja mukyana yeewuunya kyokka ate eri wansi waliyo oluwonko naye ate sirabawo fasirite sirabawo kintu kyonna mutugambye jjajja mwami ne bamukanyugayo nakyala ne bamufumita kati obuzibu nga bunajja kumbe bano baali batambulira mu teritoriz ezo onaagenda okuzza amaaso nga jjajja amumanyi jjajja ono n'akubayo tooca kubayo tooca nga alengera kaboyi yajja soka awerekeko ebyasi deka sande masaku wajjira ono yatuuka ewali jjajja n'amugamba jjajja zuukuka kumbe ekyewunyisa baakubye abadde alowooza bawedde kumbe basituse balina engeri gye baasuka nga balinga abatukubiddwako wadirira kikaneegi uno yeewuunya bano baboyi bandibadde bafu essaawa zino oli yakwata n'ekkuba ekijambiya n'akijjamu boyi
Katonda wange. Ono musatu na yeba murumbi. Soka chiuja. Boy, banaka menye okuguru. Katonda wange. Banange. Kume ngwara paka wansika siya. Ngato ulira. Chirwadi sebo chisituka. Yasoka ni evu zaba nubichibi menke. Storage. Ono bamu tutetinka. Tuke bali na akasika na akabaku chinja face. Newe baka. Newe kabaka fakati ya tekada anguru. Neche unyisa kako atekubo ni kasituka. Ni wankubadaka kubye chinja. Fesa ajikubye kuchinja. Kasituka. Na akwata mawe. Mbe ukuguru. Nekamusa uke tari. Bwekamusa uka. Weyari aguda agelo kuza amasu nga wali womotego. Juki la bate gate gemitego. Kusijira antiba weru nga wali mkuyiga. Sebo ngena kusa bato janyo. Mkwasama kagwa mmotego kuguru neba kuwanika. Ruachi musena mukade. Anti abali tibaina makuru. Tibaina makuru. Nambusa sunaliwa. Boichi yakola yakwata bukwasi kambe na tani kasara kuguru kwali kukwatidwa kamba. Ono kino kimulemeddeko. Yakitomesha kumutayimbwa. Sibu ni chisikara nga chiruwa. Unu siba achara kuguru. Yachara kuguru. Hechitundu na achire kayo. Na agwa wansi. Hali na chisikara nga alumba. Banange. Banange. Boy. Ya uja. Waluwe ya jamuchara. Na soka chambari ya. Chikuba na achite makomu tuwe. Gasia. Chikuba na achite makomu tuwe. Wae gwe. Gwe kana gwe. Loboya. Atoyo storage. Harabo mchara. Chirichiba chigia. Ya chikuba. Gwestebu. Banachi sara komu tuwe. Ndoza wabi sara komu tuwe bifuwa. Niba boyi tibafa. Tuino genda katisuna alimutagali. Chongiri taja. Tugenda soka kuzika na mkati tisobula kumulika wa guru wetu tuyo na hawe. Na mkati tugenda soka muzika. Diego tugenda mbilala. Badja. Bambi mkazi wani bamuetika ni bamulete bari. Abada ino soko zikwa. Sani masafu agame tusobola kumulika kunguru wetu tiyo munange. Tani kugaka haba. Baba no. Baba gamba bana itugena basi amu soke mubenga. Persona item ziza mwezo na muzikwata tunatero tuka. Bano baba lesi wawule chitegele keswe. Ntibana abantu bandibanga siba antubala mutibali chiche bagamba. Ne, chika toumi pilo amida. Apate ini. Nena kweta akubi yambi wosande masafu. Waluwa abantu bangaba kwatidwa. Echivuso chiri inti. Bana abantu bebani na ubafa kwa apartmentsi. Gufa kubikwata kuna witoma njira. Wama sani masafu neta akubi yambi bo. Inomdur kanyang saram gachi antende. Moril lalyo. Bade sila banga kobi nanka bifana nanga bino. Kubito sobra ku inabija ko mutwe. Kono butele hivu kujia ko mutwe. Tongchega boya. Biebichi ye. Yaja amunyo nyore. Agama zempiti wali. Ila agama anti yaliku ya force. Yari teke doge zako tasa abantu. By the time nga msia akamaru kugwa. Baino kutasa abantu. So helikopita yabai samu mpora mpora ngegende barambuza. Buli kimu kyonna ekyali kigenda maaso abasigadde ffe twali tukirabira waggulu. Katuba tugenda nga tunoonya basurvivors ne tugenda tugwa ku apartment emu. Yali tefunye nnyo obuzibu bw'amaanyi. Soka ne tusalawo tugezeeko okuzimbawo base. Era abasinga bonna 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 abaali basima tuka twali twabaliyita awo. Naye lunaku lumu tuba tuli mu kweteekateeka. Then omwami n'ajja. Jituli. Umami ono yari ya itua Yangisu, dokita. Ye musawu yekagwe tuwa itua biorufa njimaruwa kashamba tukakari kagudeo. Okusinzianti yari musawu, tuwa itu muwe chitiwa. Ila ya jia. Nyinga tituna baku manyachichari, Dr. Yang. Waluwe chigena masu, abazade baku mpreininga kubana babu, itumanyi bana babu, mbuba genda tebada. Sukatimade nzoso kumbuli, ruacha bana baba ntubabula. Ziwade zilibu samukama we na jia. Ngena kusabu nyonyore nyonyora. Sergeant Kwan. Mane ngena kusabu Sergeant Ion Lee omu nyonyore. Agama antie nsinga bwe tujimanyi ya sirana. Che tuetaga. Tuetaga chifo che tusoro kukiriza munge chifo cha Dr. Yang. Ila agama antinabona bawadeko katiba ine chitoni.
kitone kicho yogerako nasoka kuba omusajja we kyasi nachane yesika lwacho omusi ngatuna bakoza lwachi musi njagala wekanye ensempye no jeraga iragawa omuntu tafa wanji muntu abatafwa dokta yatumiya maze do tuitira muno tulaga kaboyi sewe ne kasituka ala iyo no jonsanye Sergeant Lee Eun-ho. Ai chogat nera kusabo sokoroze wekanye burungi. Te chijin sogeso otteke salanama sulkoro. Goroze nze nasima tukantya musisi. Se dalgan murul mo mashigo potin jokto isosoyo. Nasoka kati wike mu 23. Mita. Echi ebisa byo mashe byabantu. Mupoteyo da chukoyo. Byonare padadurije anam da chukke de isimida. Yagama nti ebisa byo mashe byabantu byebino byetutunolide. Ilesi hawa sino singo mtu wagano chisimbeza tuwa tugenda kumuta kono limularu. Babana baba ntubali rudawa. Yabano bakozechi. Bamu kwata ruampaka. Bamu kwata. Na manyabano. Chibachi alikulisho ni. Choka haba gundi lao. Yuna! Kubila we chasi. Iliage na kubaka dokita. Bosi we na amotia. Ya itamu na afurume weru. Amuledu yangisu kwa sarandirante isangwa shiromula niko kasimida. Yagama chila bika dokita. Yangisu abadage na maso no conducting experiments. Ilanga experiments jakola za bulabi. Ilo balkonde. Nzo kugende yo suna yekagwe mfaku. Ndabu tushukika. Ilanga na kuto mtu yana ne oba gwenga kugena ku nechi kanja kuta. Jagala gena sika na suna. Alinga mgami ntabana je baba twala bibagendo bakola sibirunji. Choi apa. Yato subira anti bagena sika ne nsi omuguru je balaga. Banu bagenda otuke bali. Baba gama nti wano bulina buli kimu kyonna kyanja olwo balina solar panels ze bainstalling osobola okufuna akasanyalaze. Wano buli kamu konna kalikiriya. Nakyala yeewuunya. Banu sebo balina n'ennyaanya, balima, bakola ki? Bagenda otuke bali nga waliwo ne ttiimu endala olwedde yatuuse dda era nga ttiimu erimbaaniriza. Yabagamba Dr. Yangisu agenda kwati kuba fuluma asobole okwogerako gye bali. Geda kujia, rodi wajira, bana ya mjebali. Nzee nziru kanya chifo chino, Yangisu, nsangi soko basi sikana. Hanyanga mida, yorobun. Nsangi soko basi sikana buli omuye na. Ne, yorobun, dur kudungan, chao bakkeso. Nkakasa, yonaje muiso kujia wano muisembi wanvu. Kumakati, okufa wano, eyebali ensi nkambwe. Inje amu kukutia wajima. Ilanga kasi ya katarika watu gena kuwe langa tutia kwa atu wako. Wantu soboro kuwa mazi ya mayonjo. Webwe wiyomuro butodo. Ila tusoboro kesa kwa kakasati wabela sefo kuwele nsi yeweru. Osegera. Musoke mfune kumazi ya mbawe mazi banange. Mazi gago. Ya pateso chikchok chongwa. Yebava seba mazi gake keleza mazi gake kwa. Mazi gaku yonka kwa buyonsi. Siku nywa wabula kuyonka kwa buyonsi. Bagenda tukano nga sio bakubira dalu utuzi. Aya. Yari abuso bajja jawali burungi munnange. Baamusubiza jajja wagena kubazineta naba kutegeera. Yasaba nakazi abiri n'obuzi bubiri akamunga kake karaka jajja. Kati agenda okujeno nga bakuwa sibo ka unit karamba kako. Bakuwa ka unit nga kako weka karamba. Wow. Agenda okuteeka konga bana amazzi sebo bagayina mbungi goza n'ebintu osobola n'okuyiwanga bw'oyagala eri gye babadde n'eddusu libadde sebo lya muwendo nga tomala galifujja yagamba nti batwala abaana kati agagana ga malaya wabula tulina okugenda sunne sawa zinali mutagali Bobo subira nti ogenda genda yotwala ekimama tojja sobola simatuka. Ekifo kijjudde security. Era nga bakuba buli omu yenna agezaako saalimbirayo. Naye nze kusaidiranga nnyinamu ekirowoozo. Singa tusobola okufuna engeri gye tudistractinga mba nabo ku gate. Nze nsobola okuyitamu ne nzikirira wansi nesobola okutaasa abantu bange abaliyo. Abantu bange bajja tuyamba. Nye chikuru goya ya sama nyobo ibuzivu. Yo ine miyake, toma nyira. Sirika. Anna? Abaye mukakani. Nodo, chongdoro. Mukakani, musoke mukakani. Sengak jom hebuja. Uniagama tuchiguse tuwari chakola.
tujiguse tulabe. Tufayo tuderuda. Amen. Waluwa abali eno bali mu ntalo bali mu nwana. Bali mu nwana bategeke nwana. Ye wali rodi ayitwa Bofro mulinda ki? Uli atadewo wa side eno Bofro na abako gwatekawo. Mukimalirize mushoke mwese kule. Uyagala okulaba omusayi gwa mukyala wonga gumansuka. Kati mwekube. Mwekube. Ala. Ngumi sebo yali awo bomuntu namana kaka na gamba kweli. Abasajja batu wangu de natera. Abasajja batu wangu de. Wai kwe kacheri. Boto kolkopso. Oinacho sigajayo. No degari sekia shi. Oyasama chigwe bofuro. To inana chidako oyasama gasia. Ei. Aringi nakusa batu chisusa. Ya kwati kubo na asukage na murumba mgambo wangi. Aya, nise kipange so. Soroza. Na kuja mukomila kuja kumanyira. Ha. Niba soka bambara gana atene lubera rutaru. Wakati wawe nilufuka rutaru. Babo. Litu ya kwe saja kakwe fumita. Mweba kashashiro. Mumanyi bofre. Chimuli bofre te mumanyi. Ngenda kubata mwena, ngenda kubata. Bano baje basalimba, sane masaba ina jabali isi. Basoka. Kale yake lokuza maso kulengira bayi. Akbar! Kale kale kale. Musoke mukakanye pressure. Njagara bofuru. Namza. Bofro yani sane masavu. Ah, chogi. Aha, bofro uyo gwemba denonya. Sose kimeda, choke musiki. Uyo musajja yatukubya akuba. Uno musajja sebo yasiranya mbikonde. Yankuba nasiranya mbikonde n'icha bikakano ke kasiya soboro kuolera jali. Nzize wano kuba ko kyenkubuza. Macha. Yoge dingi. Eza nkubuza omuli echeneta go bankugundi. Tagan talla ike. Oyisho kuroza bino byalingi mutugenda kubagana bikonde byalingi bilika amateka. Wano woze. Wano sebo street zibera goli ya fights zogendo kuyingira. Seki cheki go thamun doya i teji sekia. Bwe maro kumutono then ngenda kudda kugwe kaso kenste sande masavu then izije kugwe. Niyo bagamba isoke. Bwe mwagalo kumanyira. Kansubire. Mumutegera. Boy, akume nyondo. Benyondo ne kutula kono juli yange tu dengeri nga broker ya 99 mukifuba. Bapa kat, urubane ruchuka, niluda shoto kuria. Arage, nono. Musajja watu na hii, ye kakaba, banubaja kuwa bashaga. Wewe, benyondo. Ala. Kariya kabadeka suwa tikagena mufuga na baka benyondo. Nurubane ruchuka. Nina charono kwa bafuna, sebo na hita agenda. Kugambi uruta rulibu dawado. Vayo, kwa sebo. Bafu mitone nkwawa. Yaji asoburo kuguli ya batubo na bibali batademu katimba kawe. Kwa siya basongaruwa chole melako. Kakaino bano bagu inganyeko. Bofuro, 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 nechande masahu. Bofuro, kwe, bofuro. Onkubye meme musajja gwe. Kuba pakati. Kibuza abuza wasi na kuba waguru. Abaye tugende. Oli ayita abasajja be nabagamba tuitemu tugende. Le bradi onkuba nnyo nawe. Ni efisha nje togera kukuba nyonde yoyoda. Yefisha. Abo bali basubira abagenda okubira abaana abasoma bali babafunirida uniform na abuso bajjajja awazi. Jajjawo. Kiki otegeeza mbu jajjawo. Wama bamusinikire emmotoka ku makya g'olwaliro. Era nkakasa bayi kyagula ajja kuba atuuse. Tiweeralikire angenda kusaba osooka onyumirwa akasana munnange. Nyumirwa akasana tofaayo. Ono yagamba olowooza tukola ekisoboka okusobola okugezaako mati z'abaana kono katulabi. Ichiku chabe na usekedo bakipinga inline. Niyo kakasha. Unomusajia future yeje riebi ya dala. Amubuzo kakasha.
Dr. Yang Gishu Future Ejeri. 여러분들이 기다리시던 종합 성적 발표 날입니다. Ono yagamba nti olwaleero tugenda kuba nga tulangirira ababasobola okufuna emiwendo maxi ezibayisa awasooka ayitibwa Kim Hak. Bakadde be ne basanyuka bannange. Adaka ayitibwa Lee, adaka ayitibwa Choi. Batani kosoma amannya. Bagamba nti abalondeddwa abasobola abayisa ebigezo. Okusobola okusomesebwa. Yeefu omwana waffe asikwanize highest max. Era ka tugenda kuba tufuna uniti eyaffe nga bono gamba tugenda kufuna akayumba akaffe ku lwaffe. Chego songjeol badun hakseonge gajokbundeureunteneun nodong myeonje sikjaje zayukkeoni juwaejeubnida. Yagamba nti omwana aba asikwanize oburungi bamuwa apartment bamuwa uniti mwagenda okubeera mposingo kasseeko n'okuwerekezaako ebyokulya. Bane ka tukuyozeyoze webali nnyo ssebo munnange. Mwana waffe akitukoledde. Uni yali abusoroza na sikwanize makisi ez'amaanyi. Yabagamba mwenange ndabasamugezeeko okubeera strong olw'ensonga ebiseera by'omumaaso eby'abaana wano we bitandikidde. Banendowooza akaseera ke kano musobole okugezaako siibula abantu bammwe. Kubanga tugenda batwala mu furo ey'omunaana gye babatwala. Naye temwatugambye tugenda kwawukana ku bantu baffe. Gwe saagala buli kimu nakigamba jjajjaawo saagala weefule nti tolina ky'omanyi. Katunasobola tutya okufuna muwala waffe jjo? Bw'aba akutte ekkubo genda ku leevu ey'omunaana sikiwa nti mamu genda asobola okumulaba okujja nga taddeyo miitiiki eteeketeeke. Sooka olindeko. Oli yeewuunya agamba kati abaana bagenda batwala waggulu nti tugenda kufuna mukisa gwe balaba. Mujje. Bano baabaleeta ne babagamba nti wano waliwo amazzi agabeera amakyafu. Era amazzi wano balwananga bwe basobola okusobola okugezaako gatereeza. Osegeera. Aya. Ya, neder igo chongirang ibul oiso nasseo? Apateseo guhan geji? Ho? Mulla? Ana uri. Bano bababuuza nze sikamanyi. Mazikano mukajawa. Kwe webake. Kube bati. Mboza gwe. Gwe sikusubira kumanya. Kubira we bati. Nawe tomanyi bati. Ate gwe. Nawe tomanyi. Kubira we bati. Ha, gwe tomanyi. Kakakati. Bati. Ya rabbana. Kubira we bati. Nawe kyogamba tomanyi. Sokoliki nga tonaba kunkuba bati nsande masavu obadde ki? Ekitundu nkimanyi bulungi sebo bino ebitundu mbitegeera. Owaaye. Okimanyi nti buli lunaku mbadde mukola wano? Guno gwe mulimu gwe tukola parking amazzi munnange. Gwe mulimu gwe mukola? Yes, gwe mulimu gwe tukola parking amazzi. Bali bagatabulamu. Yagamba nti kati kankubuli ekintu kimu abantu be munoonya be balina authority balina monopoly ku mazzi gonna. Era ffe tubadde tulina bye tubawa ne batuwa amazzi kono mbawa biki bantu. Ffe nga batugamba tulete buli muntu yenna gwe tuba tusanze nitumubawa ne batuwa ssente kati juzi bakyusamu ne bagamba baagala baana. Lwaki baagala baana kubona ate ffe baatugamba? Ffe kye twali tulina okukola kikimu kyokka batwalira bantu mbu baasooka batwaliranga bantu oba otute mukadde oba ki nga isoke. Paka lwe badamu lwe bagaka twagala mutuletera abaana. Kakana oyo saagala mmanyire bwe mba njogera kakana bofulo kakana. Kakana. Noyiga terowane bangbobi monde. Kashoka leke basnipa wabaita kongo otia. Napum nalja. Wabawe naku ze tutwalira mu mali. Sukari baba tusubira nti mali egena kuja ne batukiriza tuiteo. Then kati ogena tuyambako. Abu kuruke ampiunande. Ali hazum cha. Kikube jodo kyebake mu. Aye. Tukwate kuba okudde eno. Anti Mr. Cho akwasaganya abaana mpozi ng'ogasseeko na abakadde. Waliwo abaana babiri bemanyi abajja osobola okugezaako tukolera kye twetaaga. By the time we tuneetaagira bajja kuba bakuzeemu. Then kati aba babiri ngenda kusawa ofukasinge kwabo.
Saga Rumkisaguno Guiti. Chasanaka Pamunakas Mita. Zenera Kobaita Mundo was a missan at Wari was you. Baron Nature when you Sabariana Messi. Baine Messi one was a barrier. Lodi Chakora Messa in Abiazikuba. Kale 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 nachara yaji asomese abasinga bali batudde era bwe batuno baliita yabato babiri abaana abobuwala banange ngenda basaba ntayiso basiikana buli omu yenna gwe tulina wano olwaliro tulinayo ababiri abapya kuliko ayitibwa Juye ye mukyalo oyo mujebale bannange nsayiso okubasiikana bampita Juye nyina emyaka 18 Njaga nyo kulia hot dogs. Ah, Paksu. Kare kare ngena basi amu shoke mbwe mbogaru. Agrigo, Sunna. Unaraba habana bali yao balinga ba makedo. None bamu saba ye yanjure, Sunna. Tugena kusaba we yanjure. Yep. Tote kedwa kutia. Osege, labuli chimu soboro chiku wa tempora. Nkosa we yanjure. Han Sunna. Yabagama nange mpitu wa Han Sunna. Ilanga ni mkubi wa bifana, njaga nyo kubi bifana nyi. Tanche saimwa. Nzisaga na kubila nyo na bantu barara. Bwibuzibwe nina. Kale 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 kale. Kale ngena basi abu liyo maso kafune watu lila. Muite mbu liyo mafune watu lila. Niba ita uba gene bafune watu lila. Kakati. Urwali lo tugena soma kuchiba ita metabolism. Pyogo. Kijon ingane inche kujoran otan goshionya. Kesokeso mulgwa shingyangul mogochoyaman sengdonal su inne shinchejong hangyo temune. 도움이 되지 않는 사람들에게도 너무 많은 자원들이 낭비되어 왔던 것 이와 같은 취약점, 물이 부족해진 현재의 세계에는 이런 기존 신체 아니 목숨의 사업으로 나이나 자랭게 되지 뭐 운이 시자 새로운 신진대사 체계 구현을 통해 아바나바노바 이노부나앙카 불잉앙사리 인류의 탈 바이나코부나앙카 쿠마투가 불잉앙부사리 테우테게리키카 다시금 문명 사회로 나아갈 수 있는 가능성을 만들어가는 것입니다. 그래서 물도 식량도 부족한 이 세상에서 여러분들은 양기수 박사님의 은총을 잊지 말고 책임감을 가져야 됩니다. 양 박사님의 연구를 통해 신진대사가 개선되고 나면 인류는 새로운 세상에 적응할 수 있는 신체를 갖게 되는 거죠. 집중해야지, 순아. 이해가 안 가요. 밖에 사람들은 마실 물도 없는데. 우리 아가만 했지 내 운이사. 다들 왜 집안가 담보도 부모이나 아마지 아가마라. 양기수 박사님은 왜 그들에게? 이제 제 내 운이야 치리에 치도 치무초 가루아치 아반투 배발인 바고베라 발이 루아치 못엠 바와. 예? 순아야. Why? 야만이들로 가득하잖니. 야가만 그 조타만이 세주데 모 아반투 아바비. 이러셨지. 아바무 kubantu abo battani muwara wa dokita. Yugateryamyan. Sokati okusobola kisako kwegata kuchiitibwa the new humanity. Otekeddwa okubanga oli muntu mutufu gwe twetaaga. Anti muntu nabachoyo mutufu gwe munonya. Mulchenen saramdiryo. Chodo baksanime yongwe doomi delgo shi. Wewaba wenkola iyo kubanga tuyambako mushawu mungeri yetagisa nze ndi mwetegefu ama. Juye gonda bikiranga inaye. Abanye garichoje. Ee gwe tujja ujja kuba ku bingi byoyiga. Unia abadde akyakweshoninga ebintu bingi. Ndore kangan semuldre deso. Urayo tugenda kuba tusoma kuchiitibwa organisms. Yangisu baksani moshil konika. Era mu banga itali ya bara Dr. Yangisu agenda kuba tuchalirako. Insa atricha. Era ngenda basi abana abazi at least mwanirize. Bana abasi kadde abali wano tebategerekeka. Bali awo balinga bimakedo. Shinya ingo alcho. Baba wa amazi mpozi ngogasye ko nebyokulya. Baba leetira amazi ne munywa ne baba leetira nebyokulya. Yatandise dobeke ngira kati agero kuza amaso atuli ya maji gano. Uri yangisi. Bano boba atandise okunywa. Erage chongso angonika. Eche mamanya doktor ya kakasitati ya maji gemunywa gali oke. Agero kuza amaso bane nywa jibanywa beka tankila meka tankili yete ya nywa. Telibaba liwa ndokita angaze. Bana ingira basa mumpuri lize. Ilabu watuna. Haksengdiri uriye himangida. Tuba tuwa lukwela basure tibe subiri ya fwe. Haksengi robotuna tenen. 특별한 식단과 물을 연수원과 루아치 모두바와 스페셜 다이어티 아시다시피 물과 식량이 아주 부족한 인세사와지 너무나 이트바이나 마지 트바이나 메리 아주 조금만 먹고도 네 인코라 키로미사노카 카샨팅 크리에이팅 인세 엔자우로
abantu banabirira nga banjawulo osegera paka ngonako lutuse namgiji malgo mbogu shiso ya teo tueta agamgecheko maliza uli omuko naka chupa kebaba kuwada amazi gamalimu waruwa mtu wali promising waruwa mtu wali promising yu mwaroli haitu wali juu yaje wali leju aha uine miyake meka uina kumina mnana kore buterevu tuomi tebo shipandago terasa wangami tu yakala kunyamba kumuli saachi wankono buterevu mwenda mchine ngajo kaze ni chichia kuma chirunje. Tiwali tabukali musoke mulie musoke munye ngenda siniko mtu agendo kuchima. Kale weba linyo dokita munangi. Na kwa tikuwa ite waso buroko yu ngila yu. Dokita Yang. Uri halmoni ni tuchakashosyo? Yasoka na abuza jaja wa angaliwa. Ayo. Mungamba totia jaja wa yagena kuba awo totia. Kim 선생, 이게 아직 설명이 안 됐어요? 와서도 구멍이 열어버리 지무쳤나? 구멍한다고 야리메디카야 가라지야지야위. 그런 나무녀 녀디. 할머니가 생각보다 몸 상태가 많이 안 좋으셔서 2, 3일간은 치료를 받으셔야 될 것 같아. 할머니가 그 정도로 안 좋으세요? 안정이 필요해서 하루 정도 지나면 만날 수 있을 거야. 여기. 양기수 박사님이 직접 치료해 주시니까 걱정하지 말고. 자, 제가 지금 직접 돌봐드리고 있으니까 훨씬 좋아지실 거예요. 그러니까 아무 걱정하지 마시고. Hello, hello. Yes, sorry, sorry. 이 둘이면 꼬꼬하다, 꼬하다면 안 오고 비우마리시 도와가라 가투레키. 그러니까 아주 잘 먹고 건강하게. 와니바도 뉴아마지. 뉴아마지 오소보로 계시하고 푸노브라모 세게라. 뉴아. 이루아치 무토카카 아마지. 예? Bamu gamba nyo amazi ya soka na yubuza ruachi wa mukaka. Chanyong mashiki dushu. Kari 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 mulie bie guro mulie bie guro. Timwela mida. Uriye mbire mida. Mwebi serabi ya febio masu. Chiyakura amazi irate ya ganywa na agabika kone merete ya jiria. Manyo kube mubili wa kakamazi nyo amazi nyo amazi. Amazi ka utegeta aga kakamuntu muntu ya bageta aga ya gayayani ya nugayayani ya nayagabwe seo baku gamba ruampaka. Bano bali mukwe kubampiso bayino bunako bubazimba zimba kubulago buli awo tebutegerekeka bamala kwe kubakaisho aliukakakade uwasaga 20시간이 넘었는데 복귀하지 않았습니다. 오늘 야간마 치투테 샤와 20 초잉고 가시코네 호 tibanna bakudda atenga bibade batutte bali abakadde tibabara bako kyudeku chusaru chigope juishinen ge ottakkayo okusizia kumberanga zino twata akatumanye tukola tutya miyomamida. 또 어떤 부작용이 생길지 알 수도 없고요. 언제 오보시앙가 오로사이드 페키세지다나바 쿠테게리코 광가 비아바 쿠데케요. 아이들도 점점 찾기 힘들어집니다. 제치게나 쿤노모 쿠방게 비투 비오 투쿠바 투테케도 시가랑가 투치 아투노리데 바노 쿠바지아 모이치 인조 투야암바. 아 잠세요. 쿠샤보 베레 무카캄. 베라 무구민키리자. 브리치무 치게나 쿠랑가 보 투치바라. 시라반 쇼가 와치 웨라리키리라. 인간의 존엄 이진지 오래야. 바나바 시루 제반타 미베 파코보카. 바닝가 바타마이 무체투지 마치게나 쿠바야마. 누가 하루라도 빨리 성공을 해야. 어? 아가만티 리사치 테케도 쿠방게 푸네 치리세 치고리 야코달라. 아야가라 크리에이팅 오브라모 오브리 마마 쿠루 미닝 풀 라이프. 인간들의 희생이 어쩔 수 없는 현실이었다는 거 받아들이고. 바바노. 자. 그렇게 될 거야. 그렇지? 나 쿠아테 쿠바 쇼카지에 온 포라 안 포라. 아야. 아바투원가 베바시 waruwe chikena maso chibata gamba bantu bano bambi chichi singo kuruma waruwe chikena maso echita gambi wabantu bano kumugyodamida abaye chokiyo chokiyo. Soko leke nsonyi wa munangi. Aka, uriye myondam. Abana bafe. Mannal su innen gojo? Tunafuna dio mula bako mwara wafe. Kono chiche mutegeza. Musome sawe ya mutute ya tugambi. Wetuwa tumalilize emili. Mutusoboro geno mula bako. Ate tuina poliseyo. Nde? Niyari ya tugambi. Suyega yogi mudomeon, chayiga kuchokuro kalkeyo. Ya tugambi elanga batu subiza tukena gena kufreyo mna. Kono freyo mna atibatu alayoba antu. Odisoyo? Kati yo musome sari wa. Ayo, joe, joe, uri tal odiso?
twaga tumanye omusomesa ali watwaga tutegere mwala wa fejali kiro kya busiru banange abange ono yabaga amusoke mulideko ebyo tujja byogera kenkya gwe soko lindeko sebo togamba byogera konkya mwala Farida musiru gwe tulaga tusirwalireko mwala Faridu dawa아니 내가 분명히 실험 중에 방해하지 말라고 몇 번이나 얘기를 했을 텐데요. 아 저기 강아사는 올라가서 약품이랑 그 카테터 좀 준비. 너야자네 봐노 맞자보 봐봐요 마보보 게라. 나차라바 우리 오모토노 야부데일 야타니세 도쿠사리마. 야가라쿠라 아바한테 봐노 치치 바리코 치치 바고바. Chiche bata tugamba. Katibano baba gami ya ntipake na soboro baisa au. Waduwe sechuita izimizi ba soboro baisa. Kuruwe nsonga. Baliba baba subira deliveries. Waduwe aliwa ansaka ya nagamba ya kala kula mwarawi. Omusomesa ya tusubiza na tugamba. Bakanda mugamba kakana. Omusomesa ya aliwaba na itemutulimba. Chechi gena maso, chichechi ganyi. Wama musau, musau, musau. Mwatugambye tusobola okulaba mulaafu ekisegera kakana omwana talina buzibu waali kati tetuganyi tetunabagamba nti alina obuzibu naye tusobola twala mulaafu enzitamulaba osegera kale kiri fine nina batwala musobola omusikana ali mu labaatole mujje mujje mbatwala ali mu labaatole mugenda asobola omulaba nibayitawo Bajja. Mukazi watu. Agenda okujjayo kwekebejja bino byonna ebyali wano. Nga bikwasa nnaku. Mbusimanyi proteins eziri mu mmese. Experiment yagikoze kuba 5 soldiers. Iye ngarabe chifana nchi amusawa inako mwaro mutogo yali ali naye abe miyake 10 bonna bafu miyaka 10 na musawa bonna bagezire si yaka abana bafwa labika yeta gabali miyaka 19 yajja gulewo geno kugulawo kuza amaso eh buli ekiri wano chikanga butitisa butisa kati alengera se yawe Baina chibali ba mutadeke ya badasa vyo mwayakala kuyamba profesi eno mulabaatole ku research. Baina chibali ba mutadeko wano. Ala. Cha, tanim zaharitjo? Chue! Chue! Cha. Chue yang changushikiji maseo. Unu ya gamba soko line musoke muli indeko. Sojungan chawonijo. Ndoza mulabe mbela jarimu. Esa wazinumbaga manti mutuwa lukubela aseti yenja uru. Bano basikana mwara abali katana ngembera jali mwete isakanga aidri uriye himangida abana chovura ambagamba abana yifucha yafi kari abana baina glands ze baba jamu abashara wano nabako glands ze baba jamu jega chukje annun iliru mandurosimida naso kabala ka mwarawe mwarawe ikizimbe cyamu kuba nashigara waki kugu nesebo muramura bano mutima guku bagurengera ko wano ndoza murabye 새로운 인류의 탄생이 따님 손에 달려 있는 겁니다. 야가만테 오문토 샤와지나 소보로 구왕가라. 이제 아시겠죠 이제. 노사무 소보도 계속 어떻게라 무아라무 뭔가 소과만이 구하리나. 바가미테 무코아타 코무자타 방구레 인송가 프로세스 무게나 조노나. 그밤 무코아타 카토로 오사티 비아요 노네카. 비아요 노네카. 야 라비 byayo none kawali okusambagala kuwanda unabuza kye kigena maso banange
katonda watu. Atewe bamukute kote bionone satoza taise buyisi. Prosidi ajaba demu abadita teke duwa kutata aganyizi wa. Yabagama katindoza mula bache mukozo na afudi. Ileso pangia isimalo wetera yo! Mula bachiche mukoze. Mwara wange. Uliaka wa mwara we. Ya muku wata naso kamu fumita kubulago. Yoto ina chirozo. Isache no nkuru nyoka mano kusinge umana wa moyo gasia. Muntu na abagamba. Mbawe mmele, mbawe amazi musoboro kumpa mwara wa mwe. Wachite mune isiga kubie nkola. Unuyatianga chibako zebawe. Abaduka. Kanuka mochira obulit. Yesu. Nacha yalibali yalibali buli kimucho nanga akiraba. Nasoka akwata kumwagezeko sirika. Nechi muwedde ko bana abantu bebajemu bakyamu. Mutakira kumachana gambo simanyi nkwa byabwerere. Abantu oli akwa kitu kyabwerenga talina kyetaaga. Tiri akwa kyabwerenga talina kyayagala. Mukazi watu abadde karodi kaamugwako. Kibuyo. Kakati munnange. Bachim chaldenne. Ndiyo sene nkulaba. Mbadde nkyali kuoli bamugize ate gwe wenkulabidde. Kati wajishoso kamsahamnida. Nsimye nnyo kubanga osaze otu deyo fenna. Jeo jowun bunderu mannazo daengi. Kino mbadde sobola kikola nzekka. Nze ndi wano kutaasa sunna. Kuligo. Chonomi suna opsumu jingjingdezo shikuro. Nechirara oyo singa simutasiriza muntu wetajja sirika. Nze siri good person nga bw'osuubira. Nze abantu bangi benyize. Nina omusaayi ku mikono gyange. Nija chimida. Chwana irona. Budde bukedde oyo musiru mugamba asiruke tugende. Tuyina genda kati situka. Kwate kubona asituka. Nacha atolooza sigwe bazza katanda. Unamugambye ndaba kuki? Chanchua. Kakati ensonga zo zigenda kubera nyangu. Osegera. Ni edere piryoniyo taara. Salanamuleko ureureul siromchiro sseuneun geojana. Babu. Geojanghaji mayo. Gwe tewerarikirira. Osingake messi. Seuldo saneukka. Gakkeum juyeyangcheureum jalmot. Echeunyisa fa abasinga tu dependinga ku mokusobola okubaawo. Lwacho experimentingira ku nsingo z'abantu. Waluwa chibaita pituitary gland ya generation yeno. Kani chukuturu hecho ya tejo. Ila agamba wema njifunye mbake chitwe chenja uchenji fula. Iyo kilasi jemu abademu tundemu. Mashine mbulu hana. Amazi gemunyo angoka seke mele jemulia. Chiringa kuongera fertilizer munimiro okusoboro funa ibijimusa. Kwekamba okusoboro funa echimele echijimu. Kari agami enti azikamulamu na iwa liwe baba teka banyo amazi ne mele okusoboro kudamu zizimba. Zikendo furu mangaziri mu state jibazi agaramu. Glanzi. Bano batu usewali security. Ya shiswa jimaiku chare. Chaman. Inso nga tozi siranya kono gufofa yochi. Kakada. Why? I chari sasa. Ugambo otia. Hale guchecha kutu usiku. Aba yae bangu dekone mangu bemigo imanyi nawe bia fibiba bia kwe gunda. Cheche bale soru aliru. Ndese mali. Tungalcho weno uji marla kwechana. Omanyina kuzo ino kujira muru wacho zeru aliru. Ayu ape china gani ngire. Nante nse made mpita aita. Ningambe ni mali wachi sijire kao. Hey, iko ch... Busibu chate wofunye bulaza. Ye. Shitonko. Gwe goto nyega. Karika genze kebe na mabega. Kakano yetabiri nze kanuna akaisha ke gari bagendo sekulanga ajisise genda bano bamanya byono ne sine basoka bajjako namana atuke bali na ajisiba mwenyweje yabagama mwenyweje marobaga mamwenyweze nali okashinzira najileta jileta kalambaramba kwesebo kicho kendo kola te waliwo kubuja na
Nato kajiwa ishamu na ingila mundo ruatu kamunda. Banobo fisa abali kubunara na jireta. Na jiboyi ya jirete gari. Soka abategula wagure jibari wagure kubunara jibarite wakiri ya paka wahashigasia. Na maana alinyaka bati njiingiza. Yajisa una ajisonse kamunda mchizimbo kumanyanga mutamu. Mutamu kwecho umanya mutamu. He? Chino chafamu chikaba banange, banange, banange. Gwe musiru kwa atoroza, ngusinza kusembele ya musajja gwe. Ate bali bajja, yafuna seru watula. Nikiso kachiri ya kavwa. Chibofuro chiri de kavwa. Kuba bullet. Nye mundu ekube chasi ni chiku yuzo mutwe. Abo beba antwe tuwa sika nyeri jetuwa je suna. Ala. Ati gendo tegezo musawe chiri wo. Bana ye sergeant huya ja. Ayakala kuwa takubo gena kutasa bana. Kati basoja haba muanu. Bebali bakubye kubalinga batanu. Bebali bakubye kedagala. Unagenzo kuza amasyo nga nachara akumio. Kati ya manja nachari chimukomeza wa inzo kwa garutasa. Bali basibidua. Baba sibide yu wansi mchizimbe. Nyabu. Mundu keseke. Mujia tugende. Baba no. Akatwada wageze sibitegera. Abada manyiba mocheza. Why? Aweo! Haksanyem. Dokita. Kupanyurira, chesungabnida. Why, waduwe nsonge nkuruwe kweta agisa munangu. Chakunyeo. Agamantu waduwa abantu, abafude kucharu jetuwa jomu charu yo. Suna yang chinkudiri suna poro wanna bayo. Kunde mwaman nalko katende? Na hata andika ya gara muka mula. Eh? Aya. Ne, 네, 맞아요. 근데 왜 아무도 안 따라오죠? 여보세요, 시마니 와루와 바투고 베리라. 응? 보라. 바키리 파카 완세노 제바이노 쿠자베 바시바 바소자 바시부와 나체 아바감비 바 아바이타 바 소시에츠 바차리베 비아리 아웨리산 아보 마제바암비 아게로 쿠자마쇼가 바바 이웨노 바링아 미레잉고 야구라오 바나 인제 사젠트리 게노 쿠자마쇼 쿠렝게라바 키바바 코라 에케 우니산 노리오 마미 에다가라 리아코라 아리자미코 마콘코메 미냐 마마 바겐로 지라보에바티 Oye bachari wonga bale kati bachari bachari bo tebachi achari inga. Eh? Ya nuronga chari ingi tebachari bachari bo balengere. Bali bafushe bikonkome, bafushe biwemmeku. Kakati. Sawa ya kuva wanone mukanda wange. Soja fushe kizike soja fushe kiwe soja. Soja nga kiwemmeku. Obo muita koti kashia tetetera. Nachara. Ekimukwashe nakuti banu bona basiyaba abategera. Banange. Tira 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 jawo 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 aya we bakuba bane musoke mwe gati gati nachana taina chakora muna ya inoba komekereza basinga tabakomekereza bano bali nga bali mbulumi bullet bomu tuwe wewe we Olona achari kutrena na tete deka. Era, deka. Neka, deka, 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 deka. Deka sebo njine na kuyagi. Na chara. Kume nshingo no jikutulia kwa katibabe la bafu. Walking dead. Winaba maliriza. Ekaze. Mamu tuwe na agujako. Sande mashavu. Hehe. Ala. Ya babu sabana imuli bulungi. Aya ndi kwe musekederun boya ego. Musoke mumbuli ebine binanka bifubutukawa. Tisungamida. Kyensobolo kugamba ndi katusiranye. Musoke mumpuli zabatuze mwenna. Ekisokera ndajagamba tegeze tulumbagani waluwa abatulumbaganye.
baneso tegiye ju abagalo tulemesha obulamu sokati ngena basha mushigale je baba teka buli mwashigale mulumu yetavayo ne ba student abali mu kirashi mba kwati mbatwale mu dormitory zabwe ekirala waliwo information genjagalo kuweleza abatulumbaganya abali wanse yo nadala sergeant aitwa sergeant Lee Lugashe kone banoba ababa iji. Amazima gaka tunamuguru shengate muku shengato kwa atakubo kujawano. Ogena funo obuzi wota manyije kuburira. Boy inga ya shama. Mbawo mkisho kushembayo. Bwemba muli ya mweta aga kuogiro soboro kunyigao. Walu waka naka kapesha kwa soboro kunyigano soboro. Neyenze mbabu ulira. Mugenda fa obulumi obuki asinze. Option wanu. Kande. Ekisooka sunna tumutwala n'akasha gwe ssebo tosobola tubulira kyakkola tugende tukima omwana kiriya nona amazo setinga yaita kwani temubakkiriza okwata ekkubo okujja waggulu eno ne bwe kiba ki mufune engeri gye mbalemesa tembakkiriza okujja waggulu eno이시름 방해하지 않길 바라세요. 순양까지 죽어버리면은 더 이상 대신할 사람이 없어요. 그러니까 순나 대대 가타니카 무카무라무 무카지 와투 오나바루 와누가 부소자 부자 어떻게 할까요? 두코제 두티야 이비아시 가만 두반이나 비인지 아바가마 문불에케 부부노 부사투가 카무야 카우리야 세보카 쿠테네 세루와투 아나소카 카바자 Uruwakwata kuruji ya kakuba nebomu nebaruka. Ya kakuba bule tigwe chiobo manya. Nebomu nebaruka. Ya bugi changyo. Nida basi amu kwa tebi okura nisabi ya hawe. Kumbe. Ya pali ulu. Wabuli wabularo buchadja. Gwegeno soborofu na suna babano madekeri. Mugene musoke mnawe suna wajari. Bambu soka kashakono isoke. Bano, mubandekele. Geno jiku bange kazi. Na soka anonya mjoro. Mjoro ngapi? We mjoro. Uliso. Chichie chituse ku mjoro njino onya ye chiringa wejigo. Uliya yo chiringa. Tuinabo kutato chiringa. Jangu. Kugami yali mchinjaji. Sande masawu. Mchinjaji. Kwe. Bwaji kutuza ako tosigaza kichwa. Bwa kutuza ako mjoro. Ni ubufu tetuswa chikambura mbwe nsieni. Bule tukumutue. Boku kuruna akumenya. Ya rabbi. Bullet. Kasia. Bullet. Uli sande masavu. Ni baba kutenda. Bwali bwa kafubu tukai bwe butine basoka babutuza ake byashi mu kifuba bujja bugabatukana aya ala bullet tuino gena wanu tuve wote tutisira bakike tukola wanu tuino kuita mungo bude buchali sigala ngogenda ategwe Aanzi kafunengiri jesoro baku umila wano. Yamanga magwe gendo soro tasa na chara gubano bandikiri. Galafuna ngeja soro baku ili yamu. Babu nobali buli nyama dala. Chuka. Vayo. Aba agenda. Mkama wea mtu zako mgeri mkifuba. Waeli. Hati muna yufeto tuta tituina buzivu. Tukwega hili fete tuina tagari. Mukakani. Sunaraanen eril chanende. No nyomana gubaita sunna. Nedro odisa. Bozi ngukasikabana barabari rudawa. Tapachiki. Batu gambia bana. Bari kufuro ya munana. Tangjindirdo pali tangjin edil chajo. Baga mkwateko mgeni musoboro kizako labidi labana bamwe. Nabadene ya kidengano zantubo sanga toja sobora kuda. Nachara gwaliko bosi we kati yafuka prototype
Bosch prototype. Kuba akaji. Na ita mpaka munda sunna. Bana yeto se kula tukwe gaide tokuba. Sani masafu hakeno kuli nyari nyawuli ya gasi na tani shokuba. Haa? Kama namu yamba na kwa kuseru watula. Okay. Iroji malgu chukumirado pata tira. Muli galdon sasang nijo. Nena kusaba siagaro bilibu otio. Ureso ngesi tuagara jiteka mireme. Nena kusaba otu ikateko tutonde isi mpia. Insi. Yagame insi jenjagaro kubela mu. Siji subi la mbiso denga mwe. Kumitamuli iso. Muyuzoru ba. Amgami insi jensubi la siji subi la mbiso de. Kwa katimumuli biso de. Amuyuzi zoru ba. Kukaji. Uyagala chibere wechi tupaka kunkome lilo. Sebo katiba afu nda munda bali nga minia. Chikuba. Kana kumfu mitaliso li akubi li osaga. Gwe. Bevivi. Bano mukere. To ulira. Chimufu mitolu buto. Jimu kanyuka paka wansi, banangi. Gasia. Babu lichiri awa atenga gojolete mpali. Unumusatu achafe feta anonya tamulaba. Anonya sunna tamulaba. Kano, karika kuma abana baka kubila ubuleti. Labano musomesa. Yeyaleta gwejangu. Hansuna uliso. Jangu kwa watu wala abana. Jangu, jangu, jangu. Aliwa sunna. Sunna aliwa. Yangu shire isa. Sunna alina musawe togele. Jangu lete mpali. Lete mpali tugenona getu. Mwabasi kade mwandibade mfuru wa mkene musikane bakade ba. Mwiruachi mwili wate muvau. Tibe nye nyati bako la chibali yao. Bali ngabi mongwa. Paliga ishi. Tugende. Kaya ujima. Gwesebo tonsemele obasi kina changena muko babuleti. Wasa pikweza. Nibu omusekula. Uyo mkazi anyiza. Kwanza nzadu mpichasa. Ijiri karawi ukutetarunso nera bide. Gwesoja bo historichi. Elevete kolo batekola. Adopali kaa. Genda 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 ono nyesuna ono chikenke kenge mundekele. Chikenke kenge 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 mkulekele ndikono mundekele. Nzego ite chikenke kenge kenge. Chikimbo ya. Yuche cha kutuka ku. Boyo ruba rulinga lwa gonya. Biyo sana kuninya? Gweja sori muyezi. Ha. Ngezako. Chukwison. Mbade nkuno nyasewo. Kuno nzuna ateka tindi mbali. Unote ya kwate kubo na yekuba. Mazoka mramu nachara na soka yekuba. Mazoka mramu nachara na yekuba mpiso. Na sirikirira soka uliewe kasewe ngerira. Baba no. Okay. Mazofu ni dagari ni taga. Ni hake nukuli ata uli yaka munguruzi. Okusisa kudagari ngili jeliteke doko pari itinga mchino. Chamwe unyisa we unyisa. Ya gamba bana inchi kozi. Mwuri kidari achi. Tuba deo kumara banga. Ni mwana wange chobo manyanchi kozi. Unugubaka mude muna denguru. Kame watenzaki. Uchimanyi tuliki sadya kimonsita. Yomuli la yogira. Ate gufudewa. Tangshin tare kuwana kiri lako zengake. Uroza walu wengiri jono suburo kutasha mwarao. Kani usuna yang. Soko leke suna chino chine unyisa. Ibisele bisinga mbanku kamude chisoburo kutuwa liyesha wanga mkago kudenguru. Ni hati chine unisoku bango kumiewe nguru. So. Jaja ya ngambanga. Sarame. Ntibuli mtu kusi ya katonda. Chakika hamman kutulio baki deo ita. Buli mtu kusi ya katonda bagi natuke chisira soro kungule chochaba ya siga. Ta
돌려받게 될 거야. 이러고 시작하고 나오게나 두 개치 세라. 비꼬디레 세보. 네 딸이. 무하라오요. 지금 네 모습을. 무하라오 다소보라 케라 쿠마키야. 그것이 메리장고 후시에 비타가샤. 우리라. 그 혓바닥 잘라버릴까? 우야가랑 쿠샤레물 우리미. 그왕게 비가무 요기라 같이 비니자 비니자. 부부야가랑 소보로 쿠샤레물 우리미. 아우리 아까 몽구르지 타비테기라. 루아치 임프리 아까 몽구르지. 루아치 시비테기라 우리 아가라 쿠세시 마게로 쿠자마 쇼가 카나카 카비임비. 원오카시타 카비임보 마냐비오노 니시. 노래 중요하다고 했지. 와감바. 네 중 그 이상한 물이. 니 아마지 가리고 오토와. 가소로 쿠야암보 쿠테레이자 무체웨이타가 와브라가 아마지 샤뇨하고. 자치바시 게자링게 예쿠비오 보보토와. 요 mwala teyanywa mazite yali ana meleje babanga basudete eri kulepe yo munana rwensonga yakimanya cheka rwe kitali kitufu nenge bye bitu bye baba ambamu eddagala iri collaborating ane glands by the time agendo je kubanga kila kachobolo kwa patinga ngabo yetaka just wakubazi bateji wangala kiringa kwe kubanja kane gwako no damu ne wekuba tokwata ku mwana uyo koto shembera amazima bo shembera ngena mujja ke nshingo icho nyagade nchikutegeje tosembera kano kamo cha kumutwe bemi emigeri kakati leta soyuni Achara kulacho neche tagisa nyamba soyuni soko mujeyo. Nibaku wate kubo nibali ita. Kabagena soka bamusie kuwa numbinanka. Baba no. Soyuni aina boxi mwamu tamuliza. Banono, uruta uricha agena maso. Soya. Nesane masavu. Ojiwulire. Ojiwulire. Jimutuzako. Ha. Yamukwata. Mutomeze kisenge. Gasia. Kati ajja wansi. Gambotelele towulira. Yakakwata nakaisha opake bali. Gambo teto isekidono ochimanyi fwete tufa nebono ko teto tugenda fwa tugenda fwa yamusike shingo najiteka kundabirwamu najikutra najijako kibuduudu checha sigaleri paka washi gasia temufa yo jukush yasora bikabubi ninga mufanga bakade babwe bambi abambali bafurumye dabambade bazibatra ku bana babwe Baba gwako ne bawulire shanyu. Tugende gwe ja tugende. Gwe. Kube byashi. Kano. Kamulemede musebo. Be byashi kana akakwashiza. Kali mukurajana. Dokita wani tashiza munayi dokita antasha. Wagama ntoli ntasha munange. Empiseri wanje kube. Ne woneje kubogena fwaje kubulira kati kisinga ko kankutire dashi chaina chenkwagaja. Yamusulira yo koja. Kabaka kya sama koja abaruka. Ne kirunjo risu na abada mujewo nga muziza kwa kiba. Ono seba akukutana ekiwududu ky'omwana agenda amutegeeza nga bwe bigenda okugwa alime kufunamu kutya nakweraliikirira. Omusatu yayingira munda. Nonya kaboyi waje kali gwegwe sebo kagiwani oliwa. Kali wano wekase bosi nasiralite dasiralite wano. Suna. Suna ya kenchana. Suna oli bulungi. Suna. Pali dagaza. Kale kale tugende. Yabasaba n'abagamba tugende. Labano mkuru wakena ni sandu kaita mwata andika. Chakatari.
Bano nabagambi basigale munda. Niyo bache bauli ya oda azikatikie chaba furumiza. Kwa sabu, Dr. Yanga yuna agenda. Fabana ba fabamu batitu dawasibo. Soko tuli abana ba fewaje bali. Temombo zebio nze sakala kumanya sebo gena tubuli ya batutuga rache tukubuza. Mwaba muku mwaba batambuza operation. Mwaba batambuza project kati atuwaja mwemumveko. Kutokane ayedri para gajugo. Chal muku chal saratzena. Yabagama ntumade mbeda mula mwwe ya Gaza. Ngabana ba mwebabisa sulida. Ngabebabisa sulida bitana we toto siri walidako. Ngabebabisa sulida bitoba demu. Aya. Chala agendo kujia. Ya buza buli omuye nari oke. Dr. Yanga aliwa. Ya gama tuyo nseo kubanga fatu. Duseko na yuwa nseo tajia sima tuka. Tugende. Bela mwegende za sande masabu kono isoke. Chibako rono basoka nebamu sata sata. Idagari li yaba dadu sadyo nani basoka balika nyugeta li bali iwa. Ni banange. Banange. Mwe bana ba maraya mwe. Basiro siro mwa bagwagwa. Yabaga mwena mugwana okufa. Nyenda bato omuko mushaga kutene mundu byasha bikubanga bwayagala. Kiryagero kuza amaso kulengera nalingira ate bivwa mushanduki. Kadimbo siru nobu kwa kwa bine biyashi biyabada kubanga yeto roza. Abade ila bidetu wanuwaluwe shanduke ni mumu warawi. Wade wachitundu. Haroza tamwe kubida amanda. Yamu kuba amanda. Agenu kuza amasho nga mocheza amanda. Hapa kata shisandu. Na iso yu ningenda kuza muna yeto genda bugezi votio. Nkwe gaide to ngenda kubugezi votio. Yatandika kakabate. Yandi batekwe. Imu kama. Yamwe kubida amanda. Yamwe kubida amanda. Sio kanaga kabao. Ngati wali kidako. Ubusibu natandi shoku menka. Idagari tani shokuwa ninga ofu, una tani shoku menka uruba. Yangisu! Yangisu kwe shebo. Teka ti gofachi na awi. Gamba tofuruma yonja kusekula mandanzi. Binobio namba dembi kula kusobola kutasha mwara wangi. Rwachi munemesha, rwachi munyingirira. Chimara gwe chintu gwe nawe chimara. Tangini tulyoso. Laba chicho okoze. Tibutesso. To ina muntu kwotashiza. Ni mwala okinyinto mutashiza obulo kutte busha abantu. Ngo bafure biwe memeko. Cha mwala wage kidubye. Chibwani chokede cha mwala wage badangi. Tani shokaba. Tivandi chokedeke cha mwara wange timandi chokedeko. Basiri warunu ya mochirao. Bada oze nteka teka zangezo na mwajita. Nisi wachasi tuka. Mbade mtu fakasira kadoko na. Mutwe. Stop baku mutwe. Ni waba afati abatagenda kudda. Amusaba kakani. Sana yogeza tashishi. Chicho gendo kora. Kono muna inzi ngenda shoka ansigariko wano. Okay. Fetutuina buzibutu gena kuita. Kasatu subodo kuruwa nilida muna angi. Uruta uturuluanyi. Nituturutu sana. Baba ni wano. Eche unyi sana inkuba yali maze banga liya miaka anga tetonya. Inkuba ni etonya. Ba ulire sanyo. Maiche chitegeze inkuba kutonya. Ije toragayo. Chiburu.
Zimbade ngamba tuwandi bali tukwate kubwe tudde kakati. Ko sira tugende. Abagendo sika abagenda sika rawano. Wabula boba agamba ndoza fe tugende. Tukyaina nsonga lwaki tubeera wano. Wabula nga tebana batuuka bannakya basooka ne bamuleete wali jjajjaawe. We baateeka ebijja bya jjajjaawe. We baamuziika. We baasooka okumuyisa. Tukawe yaino saba munnange. Kakaino nga tuzze ku kyalo kyawe. Ndi musanyufu tukomyewo ku kyalo kyaffe. Abantu kati bafunye emmere, bafuna amazzi. Babalabiriranga bwe baali babakwasaganya luli. Mwita na mugamba jansuna. Jiga home chong machine ya. Bali wano bali mukutema kabirizi. Bali mubaga bila kabirizi. Ipusam. Jibali bafunye ku muliro wa isoko lengere. Abali wana gere ku za mashunga body black alishika drink. Why totu swaza. Totu swaza. Enkola zikole nga za kasuku. Aishu a glass zili biri. Nenze ndi soba nga sinywa mwenge. Aicho dibonun moya. Niyo kusinjira ku kakange nesho kenda begenda. Girolago salanamu ganya. Yaka mbonye mbonye chima rwase budeka. Bamu gamba sebu gwe kasuku wa fe gendo tukwasa ganyize badi bulaka. Kari, bwe kati bwe kabade. Nabagambye tugenda kuza mwaka itwa beekeeper. Esawe no yenyini. Tuza mwaka itwa the beekeeper. Kuchiboksi kati. Ketugendo kuzamu. Ninga mkama wakumile, imwe laba.